yenze nalongo nakayima jjajja w'abaana. Omuzzukulu tava ku mugongo gwa jjajjaawe n'agwa. Baana bange nazze kubalagirira ddagala, nazze kubawonya ndwadde, nazze kubawonya bizibu. Baana bange, eddagala lino lyennoga muliraba? Eddagala lino ono bamuyita binga bagenzi. Mumulaba? Abamu mumanyi ng'ekyewamala. Ono binga bagenzi. Binga bagenzi ono awonya obulwadde obw'emizimu. Awaliwo abantu abajja ne bafuna ebirwadde. Nekijja ekiro nekikunyigira ku buliri. N'owulira nga tosituka. N'oyagala olwana osiveewo tovaawo. Kwata ebikoola bino. Bisekule. Byanike mu musana. Musana gutya? Gumu. Tozaako musana gwakubiri. Bwozaako ogwokubiri terigenda kukola. Bw'omala okulyanika, sooka onaabe. Bw'omala okunaaba, wenyookeze. Bw'omala okwenyookeza, ogenda kwenyookeza ku makya n'olweggulu. Togenda kuddamu kulaba kirwadde ekyo.